Jjukira tukyali mu katabo kaffe aka Dr Haj Ibrahim Muwanga Kibirige aka My Story of Building a Fortune in Africa, era nga wano atubulira ku nsimbi ezikola bizinesi, engeri gy'osobola okuzifunamu. Bwayaga nti munnange abadde akola ebisinga naye nga teyeewoze. N'olwekyo twatunuulidde obutamalawo magoba, wabula bizinesi okugyongeramu embavu, ekyo nakyo kigyongeramu. Olwaleero tugaa nti okwegatta ne banno ne mutambuza ensonga. Okwegatta ge maanyi. Osobola okukwatagana ne banno ne mutambuza bizinesi mu nkola eya partnership, naye ng'ate mutegeeraganye ku nkola era nga mwenna mutaddemu kyenkanyi. Toteekamu ekitono oba oli tateekamu ekinene, gwe n'oteekamu ekitono. Agamba nti enkola eno yagyagala nnyo, kyokka ate ye banne be yakwatagananga nabo naye ng'ebakaluubirira, nga tebagitegeera. Baatunuuliranga ate ebibye bye yakolanga nga balowooza nti afunamu nnyo. Bwe yabagambanga nti tugire kino, tugire kati, ate bwe baawuliranga nga zino bizinesi endala ziyitimuka, nga bagandooza ezaffe zaatukuŋŋaanyaamu eno ate zaayiwa mu bizinesi eri, okukakkana ng'eyeetabuse, nga bagamba, "Bannaaye, mujje tukwasize wamu, mujje tukole bwe tuti." Bwe baagattanga, kakati tutambuze, aga nti omusajja bannanga atulyamu, olaba bw'azimbye eri, kati neeyo egindi agimaze, neeyo egindi agimaze. N'olwekyo awo ebisinga byatabukanga nnyo. Baabangako kye batandika, ate bagendanga okuwulira nti ate kati azimba woteeri, ne balowooza nti ezizimba woteeri aziggyemu eno bizinesi gye bakoze. Awo ne batabuka. Agamba nti enkola y'okwegatta nnungi, naye ye teyamukolera, kubanga bwe yakwatagananga nabo ate naye balowoozanga nti munnange bye bamusanze nabyo nabo bakubigabanako. Awo nti anti kakati kati anti bizinesi ziri zonna zonna kyeziwandula, ffenna tulina okugabanako. Okwegatta amazima kukyagaanye wano ewaffe. Okwesigaŋŋana wano e Uganda kukyagaanye. Ate nno si wano wokka, kubanga era anyumyamu nti bwe yagenda e Nairobi n'agezaako okukwatagana n'abaayo, era nabo kyalema. Weesanga nga buli muntu akola kake, kye tulina wano ewaffe. So nga ate bw'otabaako gwe weesiga, ate omenyeka nnyo. Kyokka ate be twesize balowooza tuli basiru, mbu tetufaayo, nga banyaga nga bigwa. Katukomaawo olwaleero.